Mulongo Sikulaala Victoria. Okola kikozi mulimo ki? Amunanze ni musajja neyiya nerwanako bwerwanyi muzeyi. Ono yani ate. Ono mama w'abaana. Mama w'abaana mama Divi. Amanya ge yani? Dineo. Weno. We South Africa. Straight away. Ate ono. Kati abiri muye. Ate munaye. Bampita Jatebi, Tajawa Bonna Yatani, Nabona Jibari, Bonache, Neva Kabangala, I'm the founder. Sichitegedde. Elder Kasangwa Oba 1990. Chicho wa founding chicho watandika kyetamanyi. Kuyiya. Okuyiya okolaji. Kuyiya okufuna ssente. South Africa. Mu myaka egyo. Ne kati gwe okolaji. Neyiira. Miti. Owa bulijjo. Abantu baddemu kumanya. Amanya nze Miti Jamiru. Okola ki South Africa? South Africa ndi musajja musuubuzi alina ke yeekoleddewo. Atali bubi, siri mugagga naye siri mu mbeera mbi. So njagala bannaaye mukole munoonye ssente bw'obaamu ne ssente obulamu bweyagala. Seguya weebale kujjanga n'otulabako wano ewaffe wafuuka waka. Abantu b'embaale mwekuume, Uganda twawulidde Ebola gyekali mwekuume obulamu kikulu naye mulye ne ku ssente katuze wano mu Afrigo tuze kunyumirwa tuze kujooga kusaasaanya. Obulamu nga tewali kusaasanya nga tusaasanya ssente nazo teziwera. Essente muziwa abantu bamwe balyeko naawe obulamu obuweeko n'abali obubi bakole ki bawe. Era nze Miti ekyo nzize nkitambuza emyaka kati 6 seguye ekintu okimanyi. Na tata wa Ivan Semwanga. Oni tata wa Ivan Semwanga. Yani amanya. Mzee Katula. Wani sebo. Katula sente zino kutwalika kamera. Kubanga oyo bagamba bakusala weba omusayi kolaki Bulika sente. Mulongo Sikulaala twebazanye ebintu byokola abantu Uganda bonna babiwulira Victoria buli kimu. Kaka oyingidde mu bufunyi bw'amaanyi ebintu byonna wakolewo ogulina Okiriza ki? omuguwa Ogwaki? ogwa Ivan empisa gye yayisangamu abantu kyekyo kikola. Gwe musika wa Ivan. era basajja bampadde olukoba kandukwate njagala kwisa mu lukoba olwo kubanga webanga nesoli mu Tukusuubiremu ki? kati nganze omusika ebintu njagala mbikwasaganye kubanga empisa kyekintu kikula omusajja alina empisa amaanyi nnyo ate nesente njagala nzikuume kuba wenayo nina sente basajja kulowooza nti omusajja akola ki ayolola mu